kuchiro moyo gwange neje mmwe okwagala Allah jalla jalaluhu. Mkitegere baganda bange nchowe chitibwa Allah atuagala yachijulira mu Qur'ani naga nti Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah gamba mu Qur'ani nti Allah mukwano gwabakkiriza Allah atwagala teyasobola kuba mukwano gwo kujja konga kwagala abafulumi okuva mu kizikiza n'abatwala mu kitangala walladhina kafaru ataba kafu awliya'uhum at-taghut mukwano gwabwe ye sitani oba at-taghut nga ye abajja mu kitangala abatwala mu kizikiza. Allah bwe yali ayogera ku bantu abo yagamba nti ulaika ashabun nari hum fiha khalidun bakubeera muliro ebbanga lyonna sala taasa omuliro. Abooluganda b'ebitiibwa, pulogulaamu yaffe ebeera ya kubuuza ne tubeerako ne kye tuyiga nga tuyitira omu. Mu kubuuza kuno, wekitiibwa Allah agamba mu Qur'an ti fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Buuza abeerako ne kyamanyi bubeeranga tokimanyi. Naffe insha allahu taala kye tunaaba tumanyi tujja kukijjukiza, kye tutamanyi tukinoonye tweyongere naffe okuyiga. Bibuuzo bino muyinza okulowooza nti ono abuuza yafunamu yekka, ne nange bwe bababuuziza nfunamu nnyo, olw'ensonga neyongera al iktishafi, ne baganda baffe babuuza beyongera okubeera nga bafuna maalam yakun yaalam byabadde tebakola ki tebamanyi. So tusaba Allah tabaraka wataala ow'ekitiibwa atugase ffenna n'okusoma kuno akufuule kwa mukisa eri ffenna era atuwa okubeera nga tuganyirwamu ebbanga lyonna ekunaamala nga weekuli. Ne Allah waaliba atujjuludde atuwa empeera yaakyo oluvannyuma lwaffe. Baraka llahu fiikum jazaakum llahu khair. Tandika ssebo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seka onabuuza nti omusiraamu asala ebigooli ate nga asala alamulwa atya, eswala ye eramulwa etya? Okusala ebigooli twalaba mulungi ogwayita nti manhiyu anhu, nabbi Muhammadi sallallahu sallama yakuziyiza. Omusiraamu omutuufu takkirizibwa kusala biki? Bimemeya. Twalaba nti alkaza'u kusala ebimemeya okwo kwa miteeko. Waliwo abamu nga asalako enviiri zonna n'azisalako, wabula n'aleka nga eza waggulu oba eza wakati wano nyingiko katono okusinga wano naaleka kawala atakennyini saidi eno neno, ekyo bakiyita kigooli era kimemeya. Olw'okusala okwa ekimemeya omuntu kwasala nga asazeeko waggulu wano n'akendeezaako katono ate wano n'akendeeza nnyo, ekyo kibeera kimemeya. Okusala ekimemeya kusobola okubeera ng'oli aleseeko, waliwo nnaku zino byebakola, n'asala enviiri zonna n'azimalawo n'alekako obuntu obulinga amayembe waggulu, ekyo nakyo kiki? Kimemeya. Okusala ekimemeya oli asobola okubeera nga alese olukuubo wakati wano ng'eno yonna amazeeyo nani n'aleka waggulu wano olukuubo paka eri ku nkoona, era nakyo kisigala kiki? Kimemeya. Abawali bwe baali bakiwa definition baga nti halku albaad oba halku albaad, okubeera nga omalako ezimu wataruku lbaadi, n'olekako ezimu, ekibeera kimemeya.
nenge bimeme ya katibi funye emisono michi mingi walo French kati ona manyikidwa simanyi baka bushi aine mitendo mi abasale mziri babimanyi solo kusala kakati bwe katika kakati bwe kati agenda kumaliriza nga byonna biki bimeme ya hadithi weri nga naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anil kaza'i nabi sallallahu alayhi wa sallam ayigiriza ki ya nziza okusala ekimeme ya yaziza nabi wa fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kati omuntu asaze ekimeme ya bajemedde nabi Muhammad usale ekimeme ya obojemedde nabi wa fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atajemera nabi abajemedde Allah bojemera nabi Muhammad obojemedde Allah Allah gamba mu Quran tu man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah agondera mbaka Muhammad abagondidani Allah mafhumu al-mukhalafa yategeza munti ata agondide ajemedde mbaka yabira ajemedani abajemedde Allah tabaraka wa taala abulugando mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yamutuma tumugondere yamutuma tukole ki ogenda nola bulwalero okumanya ensi esiuse ibintu ebyo byasalibwanga bavubuka sanga mvubuka miaka 10, 12, 13 paka miaka anga 2 atuka anga 2.5 wa miaka 3 nga sichangu kusanga muntu nga bikoze ki nga bisaze nika tsebo waliwo na abasajja abakulu babikola ki aba bisala nga ina ne mvino musanga nga ye misono gya kola ki so baganda banga bibitibwa enkole iyo ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajiziza okubera nga tujikola ki nga tujisala ekyo nga kiwedde omuntu bwasala ekimemeya esola ye ekosebwa omuntu asaze ekimemeya afuna musango gwa kusala ki kimemeya ame sola ye fa salatuhu sahih esola ye bera ki ebera ntufu barakallahu fikum jazakumullahu khair seka abuza nti omuntu alekana nagatako okwogera nga baziina omuntu alekana oba okwogerera ku simu nga baziina alamulwa atya omuntu singa babaziina ekiri mu sunna kwogera muwaziinyi byakola ki byayogera kama qala alayhi salatu wassalamu idha sami'tumul muadhina bwemuwulira omuntu ayaziina faqulu bimithli ma yaqulu al muadhin mwogere ng'omuwaziinyi bwakola ki bwayogera mwaziinyi bwaga nti Allahu akbar Allahu akbar nawe ngogamba nti Allahu akbar Allahu akbar ashahadu an la ilaha illa Allah ashahadu an la ilaha illa Allah ashahadu anna muhammadan rasulullah ashahadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim hayya ala al-falah hayya ala al-falah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah la ilaha illa allah watu omuntu wadam sahaba gubaita muawiya ibn abi sufyan yali kuchituti bwati ne bazina wabazina nebaganti Allahu akbar Allahu akbar nagati Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah nagati wa ana riwayanda ganti wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadar rasulullah ila nagati wa ana ashhadu anna muhammadar rasulullah wa ana ashhadu anna muhammadar rasulullah bakabu yamara yona ganti sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu mithla ma qult nawujira mbaka muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga omwazinya yazina nga yogiranga bwenkola ki wenjogira awona waliwo obujulizo obulaga ti nabbi muhammad yadde yali nabbi Wabaga nti ashahadu anna muhammadan rasulullah tiyayogeranga wukirala era yagambanga ashahadu anna muhammadan rasulullah barakallahu fikum wa jazakumullahu khair so omuntu webaziinanga alekana
fakad khalafa sunna aba yawukanye kuki ku sunna kuba sunna entufu eyombaka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ekyo kubiri omuntu we bazinanga ali kusimu naye fakad khalafa sunna aba yawukanye ku sunna zombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barakallahu fikum jazakumullah seka buza nti kikirizibwa okugaba emmaali yange nga nkyali mulamu nzikirizibwa okugaba emmaali yange nga ndi mulamu la isilamu omutuufu tagaba mmaali ye nga mulamu ne bw'aba nga afudde takkirizibwa gigaba oba tebakkirizibwa gimugabira kuba emmaali eyo yagabwa dda ani yagigaba Allah subhanahu wa ta'ala wekitiibwa Allah emmaali eyo yagigaba dda buli ayina kyayina nga mmaali owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala tawalla taksiimaha owekitiibwa Allah yeeyama okubeera nga ogwo omulimu yagukusijjako Allah agamba mu Qur'an yusikum Allahu fi auladikum lizakari mithlu hadzil unsayain Allah bakutira bwe mba mufudde abaana bammwe ab'obuwala yabawadda n'ab'obulenzi yabakola ki yabawadda lizakari mithlu hadzil unsayain omwana ow'obulenzi afuna abawala babiri kyebakola ki tolabanga Allah yakigabadda wa in kunna nisaa obanga waleka omwa abaana babuwala fauka thinataini nga basukka mbameka mubabiri oba babiri n'okweyongerayo falahunna thulutha ma tarak emmaali gyolese yonna batwalamu two thirds bibiri byakumeka byakusatu wa in kanat wahida bubanga omwana wazaala omu nga wabuwala yekka naye akusikira era Allah yamuwa emmaali yaga nti falaha nisf Allah yamuwa kimu kyakubiri mu maali yo Allah n'agenda ku bazadde nabo n'abagamba nti wal abawai n'abazadde ababiri likulli wahidi minhuma sudus buli muzadde Allah yamugabira dda mu maali yo bwe babanga webali omuzadde atwala kimu kya mukaaga mu maali yo obuwala ayimini omuzadde omukyala n'omuzadde omuki omusajja Allah n'agenda ku bakyala n'abaami nabo n'abawe emmaali bw'ofa nga mukyala wo waali owekitiibwa Allah yakuwa emmaali mu maali ya mukyala we era omusikira omukyala bw'afa nga bbawe waali Allah yagabadde emmaali era omwana omukyala bbawe amukola ki amusikira kyovaolaba owekitiibwa Allah agamba nti walakum rubu walakum nisifu mufuna kimu kyakumeka kyakubiri mima taraka azwaja walakum rubu mima taraka azwajukum mwina kimu kyakuna bwe muba mulese abakyala bamwe babeera ku nibyo babalese inkana lahunna walad bwe babeera nga abakyala abo bayina abaana fa in lam yakun lahunna walad bwe batibayina baana falakum nisf mufuna kimu kyakumeka kyakubiri ebyo byonna bibeerawo min badi wasiyatin yusina biha au dain bibeerawo oluvannyuma lw'okusoma eddaame ku byobadde olaama waliwo abantu bobawawaaka abebbali abatali baana abatali basika au dain oba ebbanja tumala likirya linga netulyoka tuwa abantu abafaanana bwe batyo Allah naga nti walahunna thumunu mima taraktum in lam yakun lakum in kana lakum walad abakyala nabo Allah yabagamba nti bayina omugabo munene mu maali yababba baabwe bafuna kimu kya munaana in lam yakun lakum in kana lakum walad bwe mba nga muyina amaki nga muyina abaana fa in kana yagamba nti walahunna arubu ate abakyala bafuna kimu kyakuna akwota yemmaali y'omusajja yonna tugikwata ne tugiwa omukyala in kana lahu in lam yakun lahu walad wabanga talina omukyala ono ki nga omusajja ono afudde talese ki talese mwana kitegeeza ki nti ebikwatagana emmaali Allah yabigaba okumanya yagigaba n'agaba n'emmaali eya abafudde nga tebalese baana wa in kana rajulun yurathu kalala awi mura'a waliwo omuntu ali afudde nga talina mwana talina kalala baga nti lazi la faru'u lahu wala oyo yatayina faru'u tayina baana wala aslu lahu nga tayina nabaki nga tayina
na ba basika taina ba basika ba, ba aslu bazadde taina na bana wabafudde bwatira Allah tabaraka wa taala yamuwe mali kati Allah bulichimu ya chite matema tewali wochetagisa kubera ngo gaba leka Allah kolo mulimu gwe kubaya ganti yusikumullah wasiyatullah damiryani ya Allah tabaraka wa taala tukubiriza abayisilamu obuteyingiza muddame Allah liyaleta ati kubera nga bateka mu byabwe bale ko ekitibwa Allah kuliki agabi barakallahu fikum jazakumullah khair seka ekibuzo ekyo kwaliwo n'ekitera okujja nga kikwatagana n'ekyo ekyokuba nti omusiraamu alese omwana gwazadde ebbali nga omukyanga oluusi nga teyali mu makubo matuufu kati ate oluusi mu kugaba emmaali bayinza okumwerabira kati oyo alamulwa ati omwana gwe bazadde ebbali tabeera wa musajja oyo abeera mwana wa muki omukyala bwaba amulumiriddwa nnyo akwate bukwasa amuga ateke muddaame oyo ayakkirizibwa oteekebwa muddaame nti waliwo omwana atali wange tamuyita omwana we oba bw'anaamuyita owo amateeka ga sharia ate gavaayo ne gamulamula buki aga nti alwaladu lilfirash omwana abeera wani ananyini mukyala alfirashi wano yategeeza mukyala walilahilu rajimi omwenzi tumukuba mayinja kufa kati tetukkirizibwa kukwata mwana oyo kumuyita waki bwobanga te omukyala tewamugjayo mu mateeka oyo mukyala taba wuwo newankubadde nga afumba wuwo oyo oba oyina muganzi wo obaki malayayo kati mumbeera efaanana bwetyo tugamba tutya nti omwana bwabanga wa nannyini mukyala omwana yenna gwozadde nga tomuzadde mu mateeka oba wakumulamira ganti waliwo omuvubuka mutabani wa mukazi wange mulamiddeyo ekitasukka kimu kyakusatu amateeka bwe gagamba galina okubanga tekisukka kimu kyakumeka kyakusatu nabbi yakyogerako naga nti athuluthu wathuluthu kathiri muwe kimu kyakusatu ne kimu kyakusatu kingi amakulu osobola okulama naye nga tekisusse kimu kyakumeka kyakusatu wallahu taala alam barakallahu fik yayongera n'abuuza nti okukendeeza ku ngoye n'ekirevu kigwa mu hukumu ki okukendeeza ku ngoye kiri min sunani lwajibi min sunani alwajibi nabwe kityo okulekako ekirevu min sunani lwajibi kiri mu sunna owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeyalaganyisaako okubonereza ababa babirese yensonga lwaki bazijjayo eno nibaziteeka min sunani lwajibi akati bwoba otunuulidde okukendeeza engoye ebigambo nabbi Muhammad byayogerako ma asfala min alkaabaini min alizaari fafinnaari sukka obukongovule okuviira ddala ku nkutu Allah agenda kukwata nannyiniyo ateeke mu muliro tagenda kukwata nkutu tagenda kukwata mpale teyina musango owekitiibwa Allah agenda bubonereza ono yabikola ki yambala awo nno mwana wattwe tukubiriza abantu ogoye olwange lwe nagula ati kati lwaki lungi ogisa omuliro teekamu kugamba endowooza ey'enjawuloko olugoye walugula ate oluguze ate lukukasuse muliro saba Allah tutaase omuliro ensonga eyokubiri bweba tutunuulidde ebigambo nabbi sallallahu alaihi wasallam era ebirala byeyogera oku egamba sahaba iyak nkwewaza muganda wange oli ambuulira bingi nagati iyaka wa isbala thiyabi weewale weewale tokweyesanga engoye zo namuga nti fa inna isbala thiyabi min almakila munanga okweyesa engoye nozisusa akakongovule min almakila Allah kwalabira omuntu nti ddala ayina takabbulu ku ddiini oba mwekuluntaze kuki ku ddiini yamukuutira ebintu bingi so tugamba nti ekyo kikijjayo olw'okuba nti nabbi yakyewaza abantu ate ne balaganyisaako omuliro kitegeeza nti kikijjayo mu sunna eza bulijjo nefuka min sunani lwajibi mu sunna ezaki ezetteeka nabwe kityo omuntu okulekako ekirevu nabbi yagamba khalifu yagamba nti mwawukane khalifu lyehuda walmajusi khalifu lyehuda wanasara mwawukane ku bayudaaya ne bamusinza muliro awfu lliha mulekeeko ebirevu byammwe wajuzu shawarib amasuulubuge mugamukendeeza ekyewunyisa olwaleero abantu abasinga obungi naddala abagala otiisatiisa abantu ate omulaba nga amasulubuga akolaki kaalekako ate ebirevu n'abikolaki
bakola kyennyume kyani kya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ekituufu tulekako birevu ate amasulubu getukola ki getukendezaako eyo sunna wa min sunani alwajib. Abawali mu abasinga obunja abatusooka obabirekangako olw'emigaso gy'ebiina kirevu kino omwalimu omu yawandiika emigaso giwe yaddalanga 13 naye mujja akeewuunyisa yalaba nti omuntu Allah gwe yawa amaanyi g'ekisajja n'asalako ekirevu Allah agenda agakola ki agakendeeza mpolampola agakendeeza ki mpolampola kyekyewuunyisa abantu ng'abawalimu abalina engeri gye bajja amaanyi gye bagenda bakukunula obujulizi n'okunoonyereza kati omusiraamu omutuufu omusajja tiyali badde nga asala ku ki asalako ekirevu kye. Barakallahu fikum jazakumullahu khairan. Sheikh Arwachi muze kyakajja kukiri kye tumaliriza kigamba nti wazaala abaana nga tonnaba kusiramuka nabo Allah yabagabira emmaali. Omuntu yazaala abaana be mu bukatuliki nga baabagatta mu nkola ey'ekikatuliki abaana abo baga nti mulhaqu bihi abaana abo babeera ba halali era babawa emmaali. Singa aba yabazaala mu nkola ya kikatuliki naye ng'eri mu bukatuliki gy'abadde baabagatta mu kkanisa mu chaachi n'asiramuka abaana baabo nabo ne bakola ki ne basiramuka fahum mulhaqu bihi tubakwata ne tubakola ki ne tubamuteekako nti baana be abannamaddala ne bafuna emmaali naye era naye bw'aba yabafuna mu ngeri ya kiyaayi abo tebaba baana be kubanga gali g'emateeka ge yali akkiririzaamu kati atazze eno tetumugamba nti abo tisi baana bo nedda ssebo la tumugamba nti baana bo era bwe baba bagaba emmaali babaweera ddala emmaali yennyini nga Allah bwe yagigaba omulenzi afuna abawala babiri kyebakola ki kyebatwala bwe kiti wabaaleseewo bawala babiri ng'avudde nabo eri bamusikira bulungi nnyo ebbanga lye bamala nga basiraamu babanga si basiraamu tebamusikira. Yagamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yalithu almuslimu alkafir musiraamu tasikira mukaafu wala kafiru muslima yadde omukaafu okusikira omuki siraamu. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum assalam warahmatullah. Seeka bwe mba nsanze imaamu ng'asaaza isha'i ng'era akeesooka ewedde ng'ate nze ntandika kusaala naye magharibi nsaala ntya? Saaza imaamu ng'asaala isha'i raka esooka ekoze eki ewedde ebbanga ly'omala nga waleese enniya nti ogenda kusaala naye bw'amaliriza okusaala bw'asaala naawe swala ya isha inaamaliriza otoola butoozi salaamu. Otoola butoozi ki? Salaamu kuba gwe ezizo ziri mmeka? Teri ensonga ate okwongezaayo. Kitegereka bannange okusinziira ku kawulo eri gye twakola ki naye bw'obanga osaalidde ebbali abamu ku bawali mbalaba kye kisinga n'osooka osaala maali biyo uba omusanze wewo. Barakallahu fikum. Sheikh yabuuza nti obusiraamu bulambika butya ku looni ku bintu ebyenjawulo? Looni mu busiraamu mweri looni siraamu mulimu looni naye looni y'obusiraamu yanjawuloko ku looni ezitali zabaki z'abasiraamu era waliwo aya mu Qur'ani emu ku aya ezikyasinga okuba oba aya ekyasinza okubeera empanvu mu Qur'an suratu lbaqara nga bagiyita ayatu ddayini aya yakukola ki yakwewola owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala yagamba nti ya ayuha allazina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajali musamma faktubuhu. Eyo aya yalambika ebintu bingi yagamba nti abange mmwe abakkiriza wenna abeerako gwawoola munne ng'ayina ebbanja lyayagala okumuwola fakitubuuhu muliwandiike ne kibeera ng'ebbanja likkirizibwa kyekisookera ddala Allah yatukkiriza. Ekyokubiri libeera ila ajali musamma etulina ebbanja litabeerako kiseera lina okubeerako ekiki ekiseera sebo nkuwoze emitwalo gyange mukaaga naye njagala myezi emeka ebiri ekibaita ajali musamma ekyokusatu fakitubuuhu walina okubeerawo buki obuwandiike eyo sunna yaki yebbanja. Ensonga ey'okubiri ku nsonga ekwatagana n'ebbanja
waino kubera wakatibu wa an yaktuba biladli nuwabera wone bashahidani waino kubera wo muwandisi agenda tukola ki otuwandikira ensonga yokusatu waino kubera wa bajulizi kuloni eyo abagenda kukola ki Allah yagamba jalla jalaluhu nti baina kubera abajulizi babiri basajja bubatabera basajja farajulun wa muraatani aina kuba musajjomu nabachala bameka mimman tarudawna minashuhada mube mbera mwesimi demwebe nyini tebaka kasako ntigenda wa imamu la guwe simi lomujulizi na umukulachi na umutekawu akati Allah ya kubirizo muntu omuandisi nti wala ya abakatibun ayyaktuba omuandisi togeza kogano kuandika nga Allah bwe yalagira kiberenge banja tono obe banja ki deni eye sunna era muloni nagana amateeka wansi galambululwa kuloni iyo ekisokera ddala omuntu wagenda okwewola tokkirizibwa kwongeramu nga ozaayo ensimbi z'omuki zono gozi yadde nayo kugamba nti nkwongeddemu bwe kiti amateeka g'eddiini tegakikkiriza agenda okwewola bwe bakuwola nnusu bibiri ziina kudda bimeka ibiri oli ayinza okugamba nti abo tebamanyi bizinensi ati lwaki bampola bibiri neza mmeka bibiri owekitiibwa Allah amanyi nnyo bizinensi yagamba nti ekyo koomala okikola Allah wajjiramu omukisaawo kasita omala n'ogamba nti nnyongezaamu emu ne bwetabeeremu nebeera 0 Allah watandikira okugyamu emikisa togenda kufuna kwesiima mu nsi muno ne ku akhira ogenda wangalira mu bizibu gweyewoze noona akoze ki owekitiibwa Allah tabaraka wataala yagamba nti yamhaqu llahu riba wayurbi assadaqat Allah ajja omukisa mu maali ne baba bongeddemu 0 awe nyine Allah watandika okugotanyiza omukisa n'ozeewola ne zikufuukira ekizibu n'ozeewola oluusi abamu bagwa naddalu n'ozeewola ne zikulema okuzzaayo ne bawamba koyina n'ozeewola n'ofuna ebizibu ng'ate bisinga n'ekizibu ky'obadde nakyo yoyo Allah awali yagamba nti ya ayuha allazina amanu ttaku llaha wadharu ma baqiya min arriba abange mwabakkiriza mutya Allah byonna ebikwatagana neriba mubyewale mubiveeko olwaleero temubiddamu aga nti fain lam tafalu bwemuba temukikoze faadhanu biharubin min allahi wa rasulihi mulangirire olutalo kwani ku Allah tosobola kulwana na Allah n'owangula era nze mbye nsaasira abalya riba tulwanako ne munno nakubba ebinuubulo bafeesi n'agiyuza alhamdulillah nekiggwa naye Allah olutalo luyinza obutakola ki butakoma terukoma ku duniya akuwangula mukabbuli n'akuddamu ku akhira ate akulinze subhanallah ate tosobola kulaba ngumi ya Allah nti yeze kuba lala fa'adhanu biharubin min allahi wa rasulihi mulangirire olutalo ku Allah kati omuntu agenda okwewola looni weewala okwongeramu ennyongeza yonna ngozaayo looni yadde okubeera nga looni eyo gwagiwola gwe kennyini okubeera nga okkiriza ennyongeza okujjako ng'evudde min tibi nafsihi ng'evudde min tibi nafsihi ayinza okugamba musajja yanyamba n'amala okuwa looni yo agamba nti akasente kano munnange obuyambi bwe wampa kakuwadde ku lwange songedde mbwongezi naye kakuwadde ku ki ku lwange abawalimu bangi bagamba nti ky'omuwadde nga tewakisala yalowoozeza bulowooza ekyo tekibeera mu ki tekibeera miriba era tukkirizibwa omuntu okubeera ng'ateekayo omusingo omuntu akkirizibwa okuteekayo ki omusingo naddala nga tewali muwandiisi Allah yagamba nti farihanu makbuda
tukwata omusingo ne tuguteeka yoli nagukwata ebbanga lyomalanga la yujadu katiba wala shahid tetuyina awo bajulizi tusobokwata omusingo ne tuguteekayo abamu mbawali mbaga niwe tuba tutidde kwefuula oli asobola okukwata omusingo nakukola ki abajulizi tobeesiga nga jandetere emmotoka eyo gipaking wano nga gipaakingawo ng'omusingo bona ayita sente zange ngujja okukola ki ngujja otwala emmotoka yo ala baasa bihi kati singa ono alemererwa okusasula omusingo ne gubeerayo era amateeka agafuga omusingo nago weegali okukkirizibwa okutunda omusingo ogwo okusinziira ku valiyu y'emmotoka eyo gy'okoze eki gy'okutte ezifisseeko zonna zikwato ziddizaani ebbanga liyinza okuyitawo ng'omusajja tayiteyeenyeenya tafaayo tugenda mu mateeka g'eddiini tugandi omusajja yandekera omusingo nze sente zange enzaagala ne bamuyita n'omugandi munnange tugenda kutunda emmotoka yo nti yenzikiriza oba mumpeemu akaseera ndete ki sente zange mumbeera efaanana bwetyo bwe tuba tugutunze tuddiza ono balansi we n'abeera nga asobola okubeera ng'akiriyalinga ki ebbanja eryo wallahu ta'ala alam faddal seeka yabuuza nti nabbi yamala kukkibwako bubaka alla okumuwa amaaso ag'emabega nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam allah ayina obuntu bwe yamuteekangako wano nga bugguka mu ssala bulinga butuli bubiri nga bukolanga maaso buli wayimirira mu ssala anabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bulaba kigambibwa kyali min khilkiya bwali butonde bwe nga bwe butyo bwali okuva edda nedda naye nga tannaba kutandika ssala nga tebukola bwe yatandika okusaala nga bwayimirira mu ssala allah amulaga byonna ebiri emabega hadithi weeri anabbi waffe muhammad sallallahu alaihi waalihi wasallam yagamba sahaba namuga nti ya fulan ala tuhsinu salatak lwaki tolongoosa kusaalako ala yanvuru lmusalli talaba omuntu asaala hiina yusalli bw'aba asaala innama yusalli linafsihi esala gyosaala ogisaala nga yiyo kyavaamuga nti inni araakum miwarai ze bwe mbeera mu ssala mbalabira ddala nga nyimiridde mu ssala buli ekibeera emabega wange mba nkikola ki mba nkiraba wallahu ta'ala alam faddal ekibuuzo kino kivudde mu bakyala abuuza nti bayibo kitabo tekyakka n'omu ku babaka ba allah neera tetukkirizibwa kukijja mu bujulizi n'olwekyo nsaanidde okukiwa ekitiibwa iggi okukikozesa nga toilet paper bayibo kitabo tekyava waani wa allah n'olwekyo tetugwanidde kiwa ki kitiibwa n'olwekyo nsaanidde okukitwalako emmanju la tokitwala tokikola ki tokitwala lwaki tokitwala olw'ensonga ziwerako okusooka kwa byonna nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti abakatuliki gayyaru wa baddalu wa zaadu ma zaadu min kitaabillahi azza wa jalla bakyusa bwe bamala okukyusa ne babeera nga bayongera bye bayongera mu kitabu kyani qurani allah agamba nti fawailun lilazina yaktubuuna alkitaaba biaidihim thumma yaquluuna haha min indi llahi liyashtaruu bihi thamanan qalila ega nti balabye abaatula wansi ne batandika okuwandiika ebitabo n'emikono gyabwe ne bagyongeramu ne bakola bye bakola eyenzikiriza yaffe abasiraamu tukkiriza nti baatuula era allah yatubuulira ne batuula ne babeera nga bongera mu kitabo kya allah tabaraka wa ta'ala allah aga nti fawailun lahum mima katabat aidihim allah agenda babonereza olw'ebyo bye bawandisa emikono gyabwe okwongera mu bitabo byani bya allah fawailun lahum wawailun lahum mima yakisibuun allah agenda kubabonereza olw'ebyo bye bakola eyo enzikiriza yaffe nti bayongeramu ate tukkiriza nti yadde nga bayongeramu mulimu ebifaanana amateeka gani ga allah era tukkiriza nti aslu hazihi lkutubu samaawi
tukiriza nti ensibuko y'ebitabo ebyo bye baajungulula ne bongeramu ne babeera nga babikyusakyusa byava wani wa Allah. Era y'ensonga lwaki tugamba nti al adiyanu samawi, madini gava mu ggulu naye gamala ne gakola ki, ne gakyusibwa. Era mu birala bye tukkiriza kwabo, tukkiriza nti bwe baako ne kye batubuulidde la nukadhibu wala nusaddiq, tetukakasa nti boogedde mazima ate tetulimbisa. Nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam nti abakulisitu oba abayudaaya oba abanu isiraeli babeerako ne kye bakuyigiriza kye bakunyumiriza, la tusaddiquhu, tugamba nti boogedde ki mazima, wala tukadhibuhu, ate tugamba nti balimbye. Bandyogera ekigambo nga kyekiki, kyekituufu. Agati waqulu nu'minu bima unzila ilaina, wabula tugamba tukkiriza Allah bye yakola ki, bye yassa gye tuli, ne Allah bye yabakola ki, bye yabassaako, tukyogera ekyo. Akati ebintu ebyakka ku nzikiriza y'aba ahli sunna wal jamaa, abo wali mu baabyogerako ebigambo bino wammanga, bitabo ebyakka ku ntandikwa, bagamba nti nu'minu bima wafaka sharuna, buli kyonna ekiri mu bitabo ebyo nga kikwatagana ne shariya yaffe tugamba kituufu era tukikkiriza. Mithalu dhalik, ojja kusanga sitoole nga baazizimbira ddala nga bwe ziri mu Qur'ani, wallahi nga sitoole ya Adamu mulimu bye baayongeramu kye kituufu. Adamu yali ekibala bwe enzikiriza yaabwe bagamba lye kibala yali ategeezaamu kwegatta. Fe Allah yatugamba muti, fe Allah yatugamba ki, wa iz kulna lil malaikati isjudu li adama wa kulna ya adamu iskunu anta wa zawjuka al jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Temusemberera mutyogo muri byo nebiri munsi, I mean ebiri mujjana, ne temugeza okusemberera omutyogo Allah naguyita muki, mutibo baganti atebegatta. Allah tamazo gamba nti uskunu anta wa zawjuka ureda muwadde ndi mukyalawo aljanna, muwangalire mujjana aye mukyalawo ogenda naye mu nsonga z'obufumba ate kibeera kikyabo, tekisoboka aslan. Kati awutugamba nti e statement gye baayogera ku Adamu ki mfu, waliwo kisa yani kisa ya nabbi waffe Ibrahimu mwana kigwe ya Sala, bw'oba okitunuulidde nga bwe baakiwandiika mu Bayibuli yaabwe ekitabo ky'olaba ekiri fake, kijjayo bulungi Ibrahimu n'asala omwana we, naye ffe wetugambira nti si kituufu, tujja mu kigamba nti Ibrahimu alayhi salatu wassalamu yasalani Ismaila, wagamba yasalani, naye bwoba ogisomye sitoli nga bweri mu Qur'an bakyusaamu buki butono. Kati ojja kukwata ebintu ebiri mu Qur'an oba ebifaanana bwekyo sitoli agenda obyesanguze. So ffe tukiwa ekitiibwa nti olw'ensonga asuli yaayo asamawi. Abamu ku bawali mbagamba nti tuyinza okuliwo ekitiibwa naye si kitiibwa kigamba nti bino bye balina bino bye biki bye bituufu, oli n'atuuka ku ddaala eribigulumiza nga bwe twaligumiza ki Qur'an. La, lwaki? Olw'ensonga nti bino bye balina ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagambako Umaru nti suula eri, Umaru yajja ng'akutta empapula okuva mu Tawurati ng'azikutta okuva mu Tawurati, kati wabazikutte ng'agenda aziyisaamu aziyisaamu. Nabbi namugamba nti ma haza ya Umar, biki ebyokutta Umar? Namugamba nti awraqa min at-Tawurati, zino mpapula nazijje mu Tawurati. Qala alqiha ya Umar, yabugamba nti Umar suula eri, namugamba nti ndayira Allah waniridde omwoyo gwange, law kana akhi Musa, abakuba muganda wange Musa hadira nga wali, ma yasauhu illa an yattabi'ani, tekyali mugwanidde okujjako okungoberera nzani Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au kama qala alayhi salatu wassalam, obanga bwe yagamba nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aba walimu balina ebigambo bye baayogera ku nsonga eyo nga balaba nti nabbi Muhammad ekigambo ekyo kye yayogera, ogamba Umaru nti muganda wange abakubaawo Musa,
nga wali kumulembe gwange guno yali badde agoberera nze Muhammad, kitegeeza nti abaliwo bonna nga Bayudaaya beyita bweyisi bagoberezi bani ba Musa, ne haqqa si bagoberezi bani ba Musa. Ekyokubiri kye bajjamu, abaliwo bonna mu nsi nga baga nti bagoberezi ba Isa ba Yesu beyita bweyisi, lwaki Yesu abakubeerawo ku mulembe guno yali badde agobererani? Ono obujulizi obulala obuliwo nga nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi muhammadin biyadihi la yasmau bi yahudiyu wala nasaraniyu thumma la yuminu billazi jitu bihi illa kana min ashabi nari oba illa kana min ahli jahannam oba min ashabi jahannam. Yagamba ndayiro oyo Allah waniridde omukono gwange awaniridde omutima gwange mu mikono gye, yeganti la yasmau bi, tasobola kumpulirako yahudi omuyudaaya wala nasarani yadde omukatuliki, thumma la yuminu billazi jitu bihi, oluvanyuma naagaana okukkiriza ekyo kye najja nakyo nze Muhammadin, amakulu naagaana okuyingira obusiraamu olwaleero, illa kana min ahli nnaari min ashabi nnaari, kujjako nga Allah ajja muvungavunga ateeka muki muliro. Tusaba Allah ataasa omuliro, saba ataasa omuliro. Fadhal seka ayongedde n'abuuza, ekitabo ekyo wekibanga kisangiddwa mu kifo ekitasaanidde nga kasasiro, emmanju oba mu kkubo, kiyisibwa kitya? Ekitabo ekyo nkitwale waka olw'okutya nti muyinza okubeerawo amateeka ga Allah, kyalibadde kirungi kukwata kinnya n'okisimira n'okyokya omuliro, ng'era Qur'ani nazo wetutya nti eyiginza okukola ki, okusaasaana oba ewantu wonna wali amateeka ga Allah, nitubeera nga tusima ekinnya wayonjo n'oyokya evvuli lino olikola ki, n'oliziika. Baga nti sunnatu al khalifa al rashida Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Uthman bwatu byeyakola ku Qur'ani zonna, bwe bamala okukunganya Qur'ani ne bagiteeka ku nsoma entuufu mu riwaya ya Uthman ziri zonna qiraati shadha bazikwata, olwokuba nti mulimu amateeka ga Allah, ne baziteeka bwe baziteeka. Kati na kino ekyewuunyisa nti Bayibuli ey'Oluwarabu ng'etali n'ey'Oluganda n'ey'Oluzungu, bwe bateeka God oba Katonda bo bali mu Luwarabu bateeka wani Allah, bo tebalina linnya bwe bamuyita, bamuyitani? Kati nze nina Injiru eya Yohanna, ewange ninayo Enjiri yani ya Yokana, n'Enjiri ya Yokana gye nina ewange bwe bateeka Allah, olusi bayitawo Rabbu oba bateekawo Allah, nabo bamuyitani? Kati tunuulira muyinza okubeeramu amateeka nga malungi era nga weegali, ate n'otandika okubeera nga erinnya lya Allah lirinnyiriddwa bwe lityo. Ekisinga obulungi okwewala ebyo byonna kwe kubeera nga tekityoboolwa. Ffe tugulumiza nnyo Allah mu mbeera yonna, tugulumizani Allah tabaraka wa ta'ala, okujjako abalumbaganyi oba omusajja omubali bamuyita balabye ekkubo, kale tetukkiriza Qur'an togyagala era togikkiririzaamu, ekikwasa Qur'an ogisteepingemu ogirinnyeko yakkola ki? Butawa kitiibwa mateeka gani ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sigambye nti ebiri mu Bayibuli bituufu bayinza okulowooza bwe batyo, ebiri mu feeki nzikiriza nnyo nti ebiri mu ki feeki, era nzikiriza nnyo nti ebiri mu Bayibuli babikyusakyusa ne baddira ebituufu ne babyongera ku kyebivuula ki feeki. Wabula ngamba nti muyinza okubaamu erinnya lya Allah, muyinza okubeeramu oluusi aya entuufu gye bayongerako ekiki ekikyamu, ffe tetwetalanta kugikwata kugityoboola, wabula tukwata ekitabo ekyo olw'okutya ebirimu n'obeera nga okihandolinga mu handlo entuufu n'okiziika. Ekyokubiri tokkizibwa kitwala mmanju, ojja kusanguza erinnya lya Allah emmanju, ojja gitwala emmanju olikole ki, olyesanguze akyewaze yakoze ki yasinga. Barakallahu fikum jazakumullahu khair fika barakallahu saka ebiwoze ebiwandike biweddewo na kino kye kisembe abasiraamu namu mubuuze ba ahlil kitabi bebaluwa era bakyaliwo
ba ahlul kitabi bebaluwa era bachaliwo ba ahlul kitabi tutegezamu abaina abawe bwe bitabwe byasokawo nga biva muki biva muguru era tutegezamu al yahudu wan nasara checho Allah che yabaita yeke nyine Allah yabaita ba ahlul chi al kitabi al yahudu wan nasara Allah yabaita ba ahlul kitabi bachaliwo pakolwa lero naam bachakola chi bachaliwo bachaliwo bacha anti Allah tabaraka wa taala enzikiriza jebali bayina luli nga nabbi Muhammad wali era enzikiriza jya tutegeza olwalero je tubalaba ku olwalero bano bola abafaza abasaba dinkoni abapesimanya abachi enzikiriza yabo je bayina olwalero Qur'ani je yaleta ku mulembe gwa nabbi Muhammad bibali bakiririzamu era Allah be yaita ba ahlul kitabi bali bakiriza batya bali bakiriza nti mu aqanimu thalatha mubaga ba trinity emeka isatu ilahu al-ab ilahu al-ibn ilahu ruhu al-qudus katonda mwana katonda kitaffe ne katonda moyo muki era ke kabonero kiba kubulwa lero wasanga nga akuba bwati ategeza muki katonda kitaffe mwana ne muki moyo mutukirifu obeki gambo kitegerika ne Allah tabaraka wa taala echeunyisa abakatuli kyabajeri nabbi Muhammad tibali ba yudai bali ba warabu ngabava mu kitundu kibaita najirani oli ali badaga nti kati Uganda babakwatagana kibakwatira kuwa kitufu te bibakwata ke bya obukatuli ki ne bamaliriza babusasanyiza muki mu Uganda jebuli era yenzikiriza je bakola ki yakiza nabali abawarabu bamala ne babufuna abali mu kitundu kibaita najirani bajje lyo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngaba uri denti atumidwa era sengu sagenze ne Madina ko bali bamumanyi bwe batukayo ne bamuganda baka mpinga muziki ti wenyini ne uganti ya rasulullah mbaka wa Allah tarata Isa ilahu fenzikiriza ya fetuga manti Yesu asobola okubera katunda watarata Isa ibnullah ate Yesu asobola kubera mwana wani wakatonda watarata Isa ruhul qudus nabaga nti Yesu asobola kubera moyo mtukirifu nabaga nti kaifa dhalik kija kitecho nibatandiko kumunyinyura nabaga nti taalamu anna Isa lahu mu'jizat ukimanchi Yesu yakole byamagero ekimufura katonda kyekino yakole byamachi kana yuhyi almauta yali akola ki alamusaba fudde wakana yubri'ul akmaha wal abra sabamu la gabinji mbyamagiru Yesu yali alamusaba fudde Yesu yali azibulula abantu abayina amasa amazibe olwadde olukukunga Yesu akwata kongo kola ki ngowona Yesu yali akubulira biwalide Allah yabiyogera mu Qur'ani bibyonna Yesu nga jano na gagu walide mukene walide na kaunga ate gwalide mukere kwabadde ko nakatoke byonnaffe nabali wonna tubulira buli kiwakoze ki kulina be okumbima taakuluna wama tadakhiruna fi buyutikum nebyo musito walinze mayumba nga bikutegeza Yesu yajjanga kukabuli yajjajawe ya fedda najikwata ko navayo okune mwogera ko kona ye naddam Yesu omuntu yafa afudda ali fresh ngajja namukwata ko naddam nayugira keriki eri abantu kati boba kakasante ekyo tekikolebwa okujja kani okujja ko katonda nibamuga nti ekirala Yesu mwana wa katonda nibuga taalamu ya Muhammad okimany anna almasiha Yesu Kristo laysa lahu ab tata wetaliwo fa aina abuhu fatubulire kitawe ngatukiza nti si mwana wa katonda nibagenda ku ruhul qudus ngabala gera bingi byakola okulaga nti moyo muki mutukirifu nabi sallallahu alayhi wasallam nabagamba titaalamuna anna Allah hayyun la yamut muchimanyiti Allah mula mutakola ki wa anna Isa yamut muchimanyiti Yesu akola ki afa kati bwa katonda bwe buvawa nabaga taalamuna anna Allah la yaakulu wa laysa lahu haja min al-akl mumanyi nti Allah tabaraka wa taala taliyati yeta gana bweta taina bweta bwa kola ki bwa kulia ate Yesu byabikola naga ndimubitegedde ebyo nyonga tubitegedde naye era sigalani katonda
atinaba gama antuwe chiba chiganya Allah kwekusa aya yomubahala bobo tunuri de tafsiri ya Ibn Kathiri yalete bintu ebibyonna kuntandi kwe suratu Ali Imran nga gama antufa inta wallaw aya babwe gamba wababa ganye fakul ta'alawu nadhu abinaana wa abanaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabitahil fanaja'al la'anatallahi ala al-kathibin pagante wababa ganye ukukiriza baitabana babwe naboba jireko nabachala mubo tugende mucherelezi tweko limire nafe tuleta abana mulete na muabana bamwe mulete ne bachala mumwe mulete wabaganye thumma nabtahil tweko limire fanaja'alu la'natullahi 'ala al-kadhibin tudire chikolimo cha Allah tuchiteke kwali kubuchi kubulimba wakera kumachulu nakulibaragana ni nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadinga kwata Hassan ne Hussein kumkono agane Fatima jangu ngana yatambula nga agenda agenda kutuka yonga batumye omuntu ogu bwonga teri mulalazi okujja ko omutume nabaga nti ate kiki banno baluwa ya twatudde mune bakabona baffe bagambye bera ku dini yo Muhammadi nafe tusigale kuki dini yafe kati batu laje batu leyo bakabona ne babagamba ta'lamuna anna hadha ar-rajul kad yakunu nabiyyan haqqan musajjo ya inzo kubanga nabbi bya mazima ate kikolimo kya nabbi bwe kikubwe kituka ku muntu kiba kimukwatira ddala nabibu akoli miro omuntu tebiberanga bya bulijjo nabibu asabira omuntu obubi tebiberanga bya buki mulabo musajja oli eyajje eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngali sakkono anywe sakkono napinamuga tuwai wali disiza dio nete kama okwekuluntaza naga nti la astatir nabi yokuli sakkono si ebyokuli sadio si bisobola namgati idhan mastata'ta agamba nti tojja kuddayo kusobola kumulisa omukono gwe gwasigala bwe guti ngane bwagenda wagusigulemeddewa gulemeddewa no barakallahu fikum jazakumullahu khair yazina Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح طيب تجينا كشيرة إن شاء الله بدل يانغو أنا سيمبركون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيكو سمس زاكون جمانة وابوين زبابا مچارو مچارا بافر داس اكيزو مسكيرا مچارا بابا فرد اينزو مسكيرا بارك الله في tusomeseza nti omwana w'obwenzi abeera wa mukyala kati omukyala bwafa omwana oyo amusikira automatically omukyala bwabanga omwana we yenna afudde wabwenzi si wabwenzi yamusikira kubanga tumuteeka ku mukyala imama we era bamuyita ibnu ummihi oba ibnatu ummihi mwana wa mama we kati ate gwe kitaawe
tetuina bujulizi bonna nti gwe wamuzaala. Seka nze yamuzaali byadda, si gwe wamuzaala. Olw'ensonga nti omukyala bw'aba tannasibibwa nnika, abeera awo nga kitengejja buli ayagala yakwata ku kutu n'akola ki? N'atwala. Era abeera ng'akafo akakyamibwamu abangi. Katubuuza gwe, otukakasa otya? Osobola tukakasa otya nti ddala gwe gwekka gwe wayitayo? Bw'obanga wasobola okuyitayo nga tannaba kusibibwa nnika, n'oyitayo mu makubo amakyamu, n'abalala basobola okukola ki? Ensonga lwaki sheriya olw'okuvumirira ekizambi ekyo yagamba nti omwana oyo azaalibwa mu makubo ago tabeera wani? Tabeera wa musajja, abeera w'oli, kubanga oli tolina ngeri ki gy'omumuggyako yafuluma mu lubuto lwe. Tosobola kumuggyako, so amusikira, era omwana oyo afuna by'ateekeddwa okufuna ku maama we singa maama we aba akoze ekyafudde. Wallahu ta'ala alam. Naam. Fadhala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Seka neebuzo bibiri. Esebo. Ekisooka kigamba nti ki ekyaziyizibwa abasiraamu okwawukanamu? Pardon. Kiki? Ekyaziyizibwa abasiraamu okuba nga bakyawukanako oba bakyawukanamu? Enjawukana z'abasiraamu zirina kuvaawa. Nti waziyizibwa kuba nti asiraamu kintu tebakyawukanako, enjawukana yaabwe terina kubaawo mu ekyo. Ekibuuzo ekyokubiri, ba ahlul kitaabi Allah baatugamba mu surati Maida mu aya ey'okutaano, abakkirizibwa okulya bye basaze n'okubawasaamu beeba otunnyonnyoddeko? Soka tumalize kino. Naam, abuuzizza nti biki Allah tabaraka wa ta'ala byatukkirizibwa okwawukanamu oba byatuziyiza okwawukanamu? Okwawukanamu ddiini kwonna kuli mazmum, okuggyako ku nsonga ez'abawalimu ze baagenda bakoonako. Imam Jalaluddin Suyuti Allah musiime ayina ebigambo byayogera ku ikhtilafaati, n'agamba nti abawalimu baayawukana bingi mu furuu. Usulu tetukkirizibwa kwawukana. Usulu tutegeezaamu ekikolo kyaffe, kikolo tutegeezaamu aqida. Wali takkirizibwa kwawukana mu ki? Mu aqida, mu nzikiriza. Amasala agakwatagana ku rububiyati rabbina, okutonda Allah engeri gy'atutonda nti Allah yatonda. Amasala agakwatagana ku rizqi, Allah yagabirira, tadbiri, Allah yateekateeka ebyo biri musallam. Teri ayinza gamba nti waliwo ekitonde ekirala ekikola ki? Ekigabirira. Biri musallam. Okumanya biri musallam n'abatali basiraamu ebyo bibabikkiririzaamu, era obasanga nga bakimanyi nti waliyo Allah akuli ebyo byonna. Ate n'amasala agakwatagana ne al uluhiya, okusinza Allah ateekeddwa okusinzibwa alina kubeera ani? Allah. Era oli bw'ateekamu enteekateeka ekwatagana n'okusinza Allah tabaraka wa ta'ala nga taddemu ekitonde ekirala, kiba kitegeeza oba n'ayawukana ku kyo, kiba kiina kikimutwala, kiyinza okumuggya mu nzikiza yaba ahli sunna wal jamaa, nekimutwala gikimututte. Nabwe kityo fi asmaillahi, kumanyaga Allah tabaraka wa ta'ala wa sifatihi, ne sifa zaani? Za Allah tabaraka wa ta'ala. Nabwe kityo waliwo bibaita almaalumu bidarura fi lislami, waliwo ebintu nga byo byatteeka bimanyikiddwa bidarura. Esala zibeera mmeka? Zibeera ttaano. Oli takkirizibwa zikyusaamu, era kwogeza n'ogamba nti nzikyusizaamu awo buzibu bukola ki? Ujjira n'ogamba nti taddewo esala ey'omukaaga nga yatteeka, tukubuuza gye wagikoze ki? Gye wagize, gye wagijjije. Naye waliwo amasala nga mufikihi agakkirizibwa okubeera agali mu furuu, agakkirizibwa okubeera nga omuntu asobola okwawukana ku ggo. Misalu dhalik, emikono tugiteekawa nga tuvudde ku mavivi. Bangi mu bawalimu olwa ahadithi ezajja baga nti tugizzawa, tugizzawa ane baga tugireka tutya bwe tuti? Ekyo kyajja lwaki?
ma saha min al ahadisi hadisi zonne zajjanga ntufu gairu sarihi tezili kiria kunsungi wa kullu ma jaa wa kullu ma saraha min al ahadisi ahadisi zonne zali kiria gairu sahihi abali maganti sichi si ntufu yensonga lwachi munno bo musanga ngajitadde wano toyumbanga ate bo musanga ngajitadde wano tukula chi okuva kumavivi ni wankubadde ngo kujiteka wano aba wali mwabambala bantu che kisingo kubera akarabu ne aula barakallahu fi imam as-suyuti yogere kiganti laisa kullu al-ikhtilafati tu'tabaru illa allazi lahu hadhu fi an-nazari sibuli njawukana na daleze zili kufuru'u kubato sibula kusanga masalo kujja kongo sanga mwinjawukana ne laisa kullu al-ikhtilafati tu'tabaru sibuli njawukana tuzitwalange chikuru illa allazi lahu hadhu fi an-nazari okujja ko sharia yuye nyini abawali mbaya abakugu jamaro okutunula munja otukiriza omuntu asobola okwawukana nakola ebibi oyo asobola okwawukana nakola ki ebibi ate si buli muwalimu yenna nti ajibwako ebyo okujja ko abamanyikiddwa nti bebateekeddwa okubeera nga bakola ekyo ekisookera ddala bayina kawaidi ne dhawabit bayina kawaidi ne dhawabit kutegeera nti omuwalimu asobola otusalirawo mu kino oyo asobola okusalirawo mukino otatusalirawo mukino mumbeere efaanana bwetyo tusobola okukitunulira wallahu taala alam ekyokubiri agabe ba ahlul kitaabi betwogeddeko allah tabaraka wataala byaziiza okukola ki byatukkiriza okulya byebasaliddwa bategeezamu bano ba ahlul kitaabi bano baba nga basobodde okusomerako erinnya lyani lya allah tabaraka wataala aba wali mubonna aba umma bagabibu era benyini nyini batusalira netukola ki netulya ne wano Allah yatuyamba bo bakuba buki teri yasobola gamba ni bismillah na asala aya nyingi zitulaga nti tetukkizibwa kulya bintu byabantu bibatasomedde ko linnya lyani kabere musiraamu nze nenkwata ekisolo nensala busazi nga sikoze eki somedde ko linnya lya Allah sikkizibwa kulya lwaki olw'ensonga nti ekintu ekyo kibatasomeddeeko linnya lya Allah kibeera kisaliddwa ku lwa sitaani oluusi oluusi abantu babeera n'ebigenderwa byabwe byaki ebyenjawulo kati Allah yalabanga tazikiya okutukuza tazikiya okutukuza ekisolo kino tuyina kukisomerako linnya lyani era aya nyingi ezoogera ekyo wala taakulu temugezanga okulya mimma lam yuzkaru fihi ismallah temugezanga okulya ekintu nga tebasomeddeeko linnya lyani ya Allah niwankubaddenga ba ahlul kitaabi niwankubaddenga tuli basiraamu sharutu teri kubeera nti oli musiraamu ba ahlul kitaabi la sharutu tulina okusomerako n'erinnya lyani ya Allah tabaraka wataala fewana alhamdulillah Allah yatusaasira tetukiina era ebyabwe tetubirya olw'ensonga tebakusobola kikola ekyo tusaba Allah ataasa obubi bwabwe amasaala ago mawanvu wanvu saagala tugaggulewo nnyo mu kiseera kino olw'ensonga nti buli wogaggulawo ennyo n'ogayingirira oyinza okumaliriza ng'otanudde ebyaliwo kitegedde tuyinza okutanula ebyaliwo baali batandise okusala basala embizi ne bagitabika mu mwene eya bulijjo mawanvu wabula bw'oba otunuulidde bagende basome suratu al an'am genda osome bulungi suratu al an'am ogyetegereze min al bidaya ila nihaya allah biki byeyatukkiriza okulya mu bisolo tujja kubanga tubyongerako aya bw'ogikwateemu n'otagigattako zinne waazo bikutabula era bikusumbuwa kyetaaga n'okwata eno mu maida n'ogatta neza ali emoran n'olyoka ofuna ekiki n'ofunaneza al an'ami n'olyoka ofuna ekituufu ama bwogandi nkwateko zino zokka bijja kutabula nawe n'ojja kusanga nga n'omuzikiti gubikoze eki gubitabudde barakallahu fikum jazakumullahu khair faddal omuzeeyi oli تفضل السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام سي كان زمبوزا انت امجالا اكريزبو كواسو موامي ادا اما هاريغانو غغوا سايدي كي اومامي امجالا اومامي ياغاتو ياجيرا ياغاسابا بارك الله فيك بارك الله فيك ابوزا مكدو وفنتي امجالا اكريزبو كواسو موامي era bwe kibanga kikkirizibwa
amahale gano msajja ya inoga saba ebo mchala ya gasaba atechili yu msila mchwa mchala awaso mchi atechili yu awasa inakubira mchi msajja atechili yu era mkole ntufu paka kia msa atechija kubayo okutusa kia maweri vera o omusajja omukyala ne bwabeeranga yayina obusobozi bwonna nkiddamu omukyala Allah ne bwabagezenga yayina obusobozi ki bwonna awaseera agaba mahara ayina kubeera mu ki musajja kati awaya mahali yabeera yawasa ate amateeka tegakkirizibwa musajja kukuwa mahali tekiriyo ayina okugaba mahara ayina kubeera ki obujulizi buludda wa Allah kanti wa atu nisaa saduqatihinna nihla mukwata bachala mbawa machi abakubayo kakwa kulizongo musajja kirizi wokuwe wa machi aga Allah yali baddaka teka kuwa nuwasi nti warijala na basajja mbawe mwa bachala singa so walu aya nga zajjanga dabu nga Allah bwalagira abasajja okubeeranga bayisa bulungi abachala nga nabakyala abalagira nabagantu wali rijali alayhinna daraja mukitegeere bakyala mwe tiyadde Allah yagamba okubakwata obulungi n'okuba wabino naye bababa mubayine dala dini Allah libasukulumye kummwe kati bijja kati olwokuba nti Allah yabawe dala abasajja bano mubyebawa madala gabwe bayina okukwata amahali nibagawa baki abakyala barakallahu fikum jazakumullahu khair. Naam, huyo mzee yao mganda fuli. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Echembuza tulabanga obono nefu weyongedde munsi okulyaza amanzi wako kweyongedde. Nete tulaba ainza tutasa mu bono nefu obuli wesawe. Tukoze tya kujja obono nefu. Barakallahu fi. Obono nefu munsi webuli nobuli azamanya tetuina sobola tutasa tukoze tutya ensi nabi wafe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatulaga bino byonna yabiprofesizing anti bigenda kola ki kubeerawo wabula tuina kola tutya kuteekawo nkola ejjawo na kukendeza ako sobola kola ki mu kubibiri ilahi maqasidu sharia izalatul manakiri au naqsuha kujjawe bitamu ebyo obokkola ki okendezaako onzo kubeeranga mu situation gyoli mutosobola kukijjira wo kyoddala kyonna nengo sobola okkola ki okendezaako ebeera maqsadu min maqasidi shari'a kigendero mbigendero byaki sibuli kyo kyogendo kyono oba obukita mu ekiriwo nti gwoyina obuyinza obukikola ki Allah yaleta tawfiki na kuwo obusobozo obukikola ki okijjawo Nabi wa fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baganda bangi yaliko ko situation Uganda oberi aswa min dhalik esukka ko neriwa neno wallahi jahiliya bwana banga wa kudda mwadda mujuzu i tasubula kudda mungoli yakola ki yaliwo ne nabi wanga alira mu situation iyi nenga waliwo nenzikirize eriwo jibaitange yaba hanafiya twajogera ko mulundi ogwaita nga mwalimu n'abasajja abajikiririzamu era efuula taata wa nabbi ne mama wa nabbi ngebafuula nti sibasiraamu naye n'embeera eyo gye yalimu wamusanga ng'oluusi akolagana n'abakaafu mu nsonga mu nsi ey'abakaafu n'agenda e Madiina n'atandika okulamuza sharia n'abaga amateeka n'agateekawo nga ye mukulembeze owokuki owoku ntikko embeera eyo tusobola ogiwangaliramu Allah n'atujjulula nga bwe tutyo bwe tukola ki bwe tuli naye tetwetuulangako tusigala tuteekawo strategiezi strategiezi eziriwa kwekusomesa kuno nga kwemulaba strategiezi eziriwa abasiraamu bateekewo enteekateeka yonna Allah bw'atusaasira ntufuna amaanyi tuyina kubeera nga tuteekawo nteekateeka yateekawo obukulembeze bwabuki bwa busiraamu era omusiraamu kyayina olwana buyinza okuba nga buli mu nsi nga wano ne bubeera oluusi nga buli mu nsi etuliraanidde oba Allah ayinza okubugera nitufuna khalifa wawamu nga bwe bukirijja ku nkomerero nabbi sallallahu alayhi wasallam yatusuubizayo khalifa n'akikola si kati yagamba nti
waliwo musajja agenda okujja yuwafiku simismahu erinnya lyange likwataganira ddala n'erirye wayuwafiku simu abihi isma abi erinnya lya kitaawe era likwataganira ddala n'erinnya lyani yega nti yamlau l arda adlan agenda kuddira ensi eno agiteekemu amazima n'obwenkanya abantu baddeyo ku ddiini yagamba nti baada kaunihi jawra oluvannyuma lwebbanga epanvu ng'abantu bali mu bulyazaamaanya nabutakolera ku ddiini ekyo nabbi yakitusuubisa ku musajja ogwe bayita muhammadu al mahdi agenda kujja era ayinza okujja ku mulembe gwa isa bunu maryam isa ajja mumusangawo bakulembera obusiraamu basomesa obusiraamu mu mbeera eyo naye mu biseera bino tulina kwerwanako bwerwanyi buli omu kyasobola nga ttaffaali oliteeka ku ddiini akikole ki akikozese bw'olabanga waliwo embeera ey'obukaafu nga mutuufu waliwo okunyigirizibwanga okuli mu ggwanga sisitimu ya kikaafu kola fattakullaha mastataata kya allah okusinziira ku busobozi bw'okola ki bw'oyina tebakuwaliriza la yukallifu llahu nafsan illa wusaaha asobodde otteekawo durusu nga zina abantu okusoma kyoba okola allah kyasobosezza omuntu asobodde okuteekawo amasomero abantu basoma eddiini bannange sinnabakulabayo kintu kisobola kugaziya bwongo bw'abantu kubateekamu kyetwagala kijja nga tteekawo masomero lwoteekawo essomero ne basomesa eddiini oba ozimbye emizikiti oba otaddewo khilaafa erijja allah waali bayagadde oba otaddewo buli kimu kyonna kubanga abaana bano byobasomesa obasomesa ddiini obasomesa constitution ya busiraamu allah oba oliawo ayinza okuyisiriza ku bo ne balwana jihaadi zetutasobodde kukola ki kulwana kati embeera bwetyo bwekola ki bwetyo bweri naye waliwo baganda baffe abalina endowooza erowooza nti bwe tubeera mu situation ng'eno ey'abakaafu tulina kuwaliriza ki mpalirize kalla wallahi tuyina buli omu kulwana okusinziira nga bwali buli omu obusiraamu bumuluma alimu obukkiriza obutuufu alumirirwa obusiraamu era abaayagala obusiraamu butuuke ku ki ku ntikko naye buli kyetukola kyonna tukikole nga tekigenda kukosa ate umma esinga buki bungi ekyo baita okulengerera ewalala nabbi muhammadi kyeyalengereranga ewala umma gye yayina entonotono okuzikirira eggwewo n'ateekawo makubo ga kusomesa n'ateekawo darul arkamu abantu ne basoma bwe batandika okuguka mu ddiini basengukanga ne bagenda e habasha bwe bamaliriza basenguka ne bagenda e madiina gye bajja ne bawamba ki ne bawamba makka allah n'agizza mu mikono gy'obusiraamu naye omuntu okulowooza nti tujja kukifuna lumu waliwo n'abalowooza nti bwe tuba tetulina khalifa wa ku ntikko teteekeddwa kusoma ddiini entuufu otegeera bannange yakifuula nenge tulina okutegeera entegeera entuufu nabbi yasomesanga eddiini bye baali basobola ebyali byakkawo mu kusaala yabisomesanga abantu ne babikola ki ne babisoma mu kusiiba nabbi yasaalira e makka era gye yafunira essola ettaano omwaka gwali gwa kumi nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'amala okufiirwa kitaawe omuto ne khadija allah n'amutwala mu ggulu n'afuna ki n'afuna essola era n'asaalirako e makka akabanga kaali mateeka ga ddiini naye ng'asaalira mu baki asaalira mu bakaafu katugamba nti omuntu buli kyosobodde okukola mu situation efaanana bweti towaliriza kubanga kiyinza okuleeta dimaru lmusilimin abasiraamu oluusi okufuna obuzibu ate obusingako wano ne bulinza n'okuziŋŋamya strategi ezi zaffe zetwalibadde tuluka empola empola oba oliawo abaana baffe ne tubawo akati nga tulina we tutuuse mu ki mu nsonga ezikwatagana eddiini ebadde nasiiha ntonotono olw'ensonga abavubuka oluusi we tufuna ebitukumamu omuliro ate tukola ebintu ebiri extreme ebisukkawo ne tutakola bintu bigwanidde biwaafaka sharia omusajja oyo nabbi muhammadi yali mugezi nnyo bannange buli kimu yakikwatiranga ku madaala gaki gaakyo bwe kyatuukanga mu kiseera kyakyo ng'akikola paka allah bwe yamuta tambula ogende e madiina n'atuuka e madiina n'akola amajeege nga malungi n'akola organization ye nga nungi naye makka yali badde abikolera kuba yali nabbi wa allah fe tetuli bannabbi ekyokubiri nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam awula bilmuminin yasinga abakkiriza fenna teri amusinga bukkiriza naye bwabanga ensonga yazikwatanga bwatyo mbasaba abaddu ba allah tuzikwatenga butya bwe tutyo
paka Allah wali gena netubira nga tufiri demu mbele fana na buwetu Allah alira baka wefube wafigo tukozechi gutu tadewo mtontono tatukuganti musilamu wetu uleko ubedao wezi ngamye anti Allah andaba embele no jendi mula teka wen teka teka yona jobo sobode okusobola okubeera nga tutuuka fenna ku kigendererwa tonyiigiranga musiraamu nno olw'okuba alina kyakoze ki kyakoze mulungamye nga bulungamya nti a twetaagisizza kukola kiriwa kino tusobole okutuuka fenna ku kigendererwa kuba goolo yaffe fenna eri etya eryemu teri atayagala kufuna khalifa wa kuntikko okujjako nga mansafiha nafsa teriyo atayagala kufuna bukulembeze bwa busiraamu ng'alimu omutima omutuufu ogw'obuki ogw'obusiraamu naye tulabirawo nga Allah atugeredde waliwo ab'emmundu abatuyinamyeko teeka tulina kugondola emmundu gye bakola ki gye bayina bw'onaggyayo omutwe nga bakukubako ebiki ebyasi bannange mbimanyi ebintu bino byetwogera biri wakiiya bye bitambula katulina kubeera bagonvu tomanya Allah aliggulawo bw'aliraba obweta obusobozi bwaffe n'amaanyi gaffe ne kaweefube gwe tutaddemu n'atutuusa ku kye tukola ki kyetwagala barakallahu fikum jazakumullahu khair. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Adisea ku nsonga yenyeni waliwo baganda baffe abahizibu tahariri nga bo bagamba nti ensonga y'okuyimirizaawo mukulembeze oyo khalifa gw'oyogeddeko eri wajibu eri ku ummeeno kulwensonga nti tetulina ngeri yetuyinza kuteekisa mateeka ga busiraamu nkola naddala agamu akwatagana n'ebibonerezo n'ebirala nga bwogambye era nti waliwo amateeka tasobola kukola ngaffe nti okugatewekesa mu nkola n'okugatuukiriza tuteeka okuba nga tulina omuki omukulembeze era nga babagamba nti tulina otandikira wano tukole nga tuyita mu kusomesa abantu nga n'ekigendererwa eky'okuyimirizaawo mukulembeze oyo ekibuuzo kyange we kiri tubeegatteko oba tubabeere ebbali barakallahu fikum ensonga ekwatagana n'okunoonya omukulembeze buvunaanyizibwa bwa buli musiraamu yenna singa aba kiinako obuki obusobozi ne nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama yali badde abeera mukulembeze e makka abakubanga yali ayina obuki abakubanga yali ayina obuki naye obwamubula era yasigala ali wansi w'abakaafu ne bakola byebayagala byonna paka Allah bwe yamusaasira n'akola ki mukakase era nga kyekituufu tetunafuna buki tetunafuna buki bannange Allah n'atuvunaana bye tutanafunako buki busobozi nga ye yakiwandika yennyini la yukallifu llahu nafsan ate nga naye akimanyi Allah nti mulimu abateekayo kaweefube newankubadde nga be batono akimanyi Allah temulowooza nti Allah ghafirun an dhalik ndi mulagajjevu akimanyi nti waliwo abakyagala era Allah akimanyi nti waliwo abataddeyo ne kaweefube aba ne bagendako n'okulwana naye oluusi zibeera mu nsobi zaffe zitutera okukola ez'okupapaapapa nabbi yagamba sahaba lumu baali bamuyita khababu bunil alatti riwaya endala zimuyita khababu bunil alathi yamusanga ali ku kaaba nga bamubonereza kigambye bamuteeka ku lutimbe oba ekintu ekiringa ekitanda ne bakuma omuliro wansi ne gumwokya omugongo n'agenda ku kaaba nga akaaba nabbi amusangaawo ng'addidde omusenyu aguttaddewo agufudde wisaada omutto omutto atuuka bw'ati nabbi ng'amusanga akaaba bwe yamulabako ekisa ne kyeyongera n'ayongeramu n'okukaaba namuga mubaka wa Allah alasta rasulullah alasta rasulallah toli mubaka waani wa Allah alasna ala alhaqi fabasilamu sife tuli ku mazima naga nti alaisa rabbuna haqu Allah waffe si yali kuki ku mazima ebyo nanabbi bwe yabyogeranga alaihi salatu wassalam omusajja bwe yabyogeranga nga nabbi amutunuulidde namuga nti ala tara ma nahnu fihi nabbi gwe tulaba mbeera eno gye tulimu era naffe olwaleero omuntu bwe yali badde ayogera tulaba mbeera gye tulimu lwaki tusaba Allah agasajja ne tugajjawo okiraba lwaki tusaba Allah ne tufuna kino lwaki tusaba Allah ne tukola kino nabbi yamugamba nti lakad kana lumamu min qabilikum nabbi yamutunuza ku byasookawo nabga nti baasookawo abantu nga temunnabakujja yuuta birajulin
bakwatanga omusajja nga bamutuusaako n'ebisinga ku gwe byofunye fayuhfaru lahu ne bamusimira ekinnya fayuuta biminshaari ne baleeta omusumeeni fayujaalu fi mafuraki raasihi ne babiteeka mu masekkati g'omutwe gwe fayushakka nisfaini ne bagwawulamu emiteeka emeka kyavaga nti fa adhi'ibu ala ganamihi okubeera nga tuli wano tetumulabanga abatafaayo tekitegeeza nti omulama twaguvaako omukkiriza omusiraamu abeeranga embuzi kunkuki ku musege gwayo omusege ku mbuzi yaagwo omusege wegubeerako embuzi gye gugumiise ne bwogukola otya ogutuusizaako ebibonerezo gusigala guli ku kimu ku mulamwa kati bannange bino byonna ebijja bitujja ku mulamwa tuteekewo nteekateeka yakubeera basiraamu kimu asobodde okubeera nga asomesa eddiini agisomese asobodde ogiteekamu sente agiteekemu ki sente paka Allah bw'anaatutuusa ku kiki ku kigendererwa bwe kiba tekituuseewo ku mukono ku mulembe gwaffe nga tutaddeyo kaweefube si musango ekiseera kijja kutuuka Allah aleete abantu balikola ki balikikola naye nga Allah amaze okutunuulira kiki kyokoze ki kyokoze so buli muntu Allah amutunuulira okusinziira ku kyaba akoze la yukallifu llahu nafsan illa wusaaha so baganda baffe abahizibu tahariri tusaba Allah tabaraka wataala kaweefube gubateekawo abawe obulungi wabula tubasaba bongeremu obugumiikiriza n'okwongera okutunuulira amateeka g'eddiini muntunuulira eyeyokulaba eyeewala twawangalako nabo omu Sudan bangi nnyo twawangalako nabo emisiri eyo baki bangi nnyo naye entegeero oluusi etera okubeera ng'efaanagana ne mu bitundu eby'enjawulo wabula okubeera ne khalifa si kwatteeka ebbanga ly'omala nga tolina busobozi bukola ki bumbeezaawo nabbi muhammad kwalibadde kwatteeka ku ye kuba allah yagaa nti annabiyu aula bilmuminin nabbi muhammad yemukkiriza asooka okusinga ffe wa nisaauhu wa azwaajuhu ummahaatuhum kati nabbi wabanga huwa atqa nnas ng'aliko mu mbeera gye tulimu allah naye naamuyisirizaako ng'amaze kusenguka gye yali tonnaba kusenguka tolina gy'olaga sooka okola obusiraamu okusinziira ku kyokola ki ky'osobola towalaaza by'otakola ki byotasobola baraka llahu fiikum jazaakum llahu khair nzeyuli Assalamu alaykum wa rahmatullah. Tike kibuzo kyange kiwanvu mu kokatono naye. Etata. Sema ate mama wangu. Enam. Waliwo omukyalo omu yasiramuka. Omukyalo oyo ng'azadde abaana babiri. Atanna siramuka. Naye ng'ate muwala wa Levrandi. Levrandi mulamba. Omukyalo n'agenda n'agamba taata we nti siramuse omukyala wagamba taata we n'amugamba nti osiramuse nti okkiriza nti ddala osiramuse nti nsiramuse era n'omusajja nafunanga naye musajja muki siraamu taata we n'amugamba nti okusiramuka siganye nga bw'osazeewo kubanga oli muntu mukulu naye baabaana basigala wa mu ddiini yange abaana be beyazaala ebbali nga tannafuna musajja ono kati omukyala nakkiriza agamba nzikiriza kale abaana basigale eyo nzika ŋŋende n'omusajja wange Evran naye nakkiriza naaga nti oba okkiriza ekyo siina mutawaana ŋenda kuyita abalevurandi bannange naayita abalevurandi bonna n'abayita naayita ne baseeka n'abagamba nti ono akoze ki asiramuse naye baabaana abaana ababiri bo balina kuba bangi mu ddiini yange seeka ekintu ekyo kituufu aqulu wabillahi taufiq ensonga ezikwatagana n'okwawukana kw'abafumbo ono n'asiramuka oli n'asigalayo mu ddiini ye abaana bagenda waani abaana bagenda biman huwa aqrabu minhum diina abeera n'eddiini esemberedde okubeera ey'amazima gwe tuwaba ki abaana eddiini y'omukyala bw'abanga omukyala yaali ku mazima abaana bali balina kuba baki basiraamu nabwe kityo mu bunafu bw'eddiini bayinza okuba basiraamu babiri ne tuzuula omusajja nga munafu muki mu ddiini eswala oluusi asaalako zize eza allah n'azikola ki n'azirekawo akati
omuntu afanana bwatyo alikaye sola oba omuntu wa orusa tasiba netuzuru omukyala nga multazima tumfidhiniha nga munywevu nnyo kuki kudini kati baukanya Allah ageze firaq abana tubawani tubawa mukyala lwaki nti ya munywevu kuki kudini kati wantutunulidde omukyala yakola ki jaja ya salawu na jaja tasalawu kubana wafanana buwa batyo mateka gedini tasalawu atali muchi atali musilamu ono mchale uruku banti ya zara abana aina kuruwana butediriza ukura banti ya abana batja muchi musilamu ila ino kufaye nyo kura banti ya basilamula wagano kubasilamula Allah muvunana kubanga abana bachi ateba azali buwa bachi basilamu nabia ganti kullu mauludi yuladu ala alfitra umana ya zalibwa musilamu fa abawahu yuhawidanihi mwabazade mumuito muyudaya au yunasiranihi umu muito muchi umunasara au yumajisanihi umu muito muchi umajusi barakallahu fikum jazakumullah fadhali naam salamu alaikum wa rahmatullahi sheikh nsaba kuntangaza ko ku khidir alayhi salatu wassalam yali nabbi oba yali musajja mulongoofu olw'ekiragiro kya Allah olwa aya ya Allah we yagambira nti wama faaltuhu ana amri an amri barakallahu fi ekirala kyenjagala okwongerezaako akabinja kempuliddeko akaba hizbuko kagwawa kabinja katuufu akati okusooka kwa byonna atandike ne khadiri نقول في خضر عليه الصلاة والسلام أنه يسعنا ما سعى الأولين إن جاءوا كان ذاتو ككبات سوكاو إذا ذاتو كان كواني كفي خلاف بين أهل العلم أبوالي مبانجي نغبا فنا أكوغزوا مسالة قوة تغاني خضري هل هو نبي أو رجل صالح أو ولي من أولياء الله yali nabbi yali musajja mulongoofu yali waliyu min awliya illa ababaga ntikana jinniyu yali jinni baliwa bamuyitaniki ne jinni kuba ebikolwa byali si bya kintu yali jinni naye nga abantu bali manyira lisabala kawo we batya bamwe bagamba naye banji mbawali mbagamba nti fa wajada abdan min ibadina yasango muddu mubadduban fatutwala nti muddu mubadduba Allah bachi atainahu rahmatan min indina ikigambo atainahu rahmatan min indina abamba wali mubanji bagamba nti ekyo rahmatan min indina nubuwata min indina bwali bwa nabbi je tukola ki okuva je tuli nete yali murusala teri mubaka bagati yali nabbi nenga siki si mubaka era n'ekigambo kyosembye ekiganti wa mafaaltuhu an amri bino sibikoze kulwange amakulu waliwo yabingamba bamuyita Allah dalilu ala anna khadri alayhi salatu wassalam kana nabiyya bujulizo bulaga nti yaliani yali nabiwani wa Allah tabaraka wa taala nabalani bagamba nti kana abdullahi salih min awliya illah yali mudduwa Allah omulongoofu mu mikwano ja Allah tabaraka wa taala yensonga lwaki byekolanga byali byawukana ne sharia yani ya Musa alayhi salatu wassalam naye ala kulli tugamba nti kaulu eri akarabu ila sawabi nze jenda banga yesinga okubeera okumpi n'ekituufu egamba nti kana nabi khadiri alayhi salatu wassalam yali yani yali nabbi wallahu taala alam Allah yasinga okumanya ekisembayo ekyo nga tukimaze ekibinja kyebayita hizbu tahariri badde mbasaba kirime kumala budde badde mbasaba kirime kumala budde bwe kiba kyetaagisiza kyetaagisa tufuneyo darasa kuba kintu kiwanvu wanvu si kyadda kiika ttaano oba abiri oba asatu kyetaaga okutunuulira eyatandika kyatandika kitya ne tutunuulira mutakadatuhum enzikiriza zaakyo si kye kikyokka obubinja bwonna niwebeera salafiya nayo yeetaaga okutunuulira bwekola ki bwefaanana ne akida yaabwe abantu basobole okubyawula waliwo abatabyawula
bavuruga no musa salafia ngajitwala nga zino ahzabu ki endala jamaa tutabligi ngajiingiza ati najiteka muki musalafia gaba bantu biba buzabuza nemu adiyani fitubiaula wal firaq twaula buli kabinja ne tugenda nga tukatematema nga tukasinzira okuva je kava nebikolo byacheri ojja kusanga mathalan nga jamaa tutabligi eri e Pakistan si emu neri ruddawa neri wano Hizbu Tahariri li Sudan neri e Masri ne Falastini ojja kusanga nga si emu neri ruddawa bo bano nga babira babulala waliwo betwana akashako nabo muganda wangu oli atera okubeera namuyenjeyo ne mubulira ku nsonga za Hizbu Tahariri feri betwala banga betwalinga mukuba twatambulanga nabo yenga alaba bilala nnyo aslan kitegereka kati endaba y'abantu yetaaga okujajingirako okusinzira oluusi ne ku ndaba yaabwe neno bategeeza gye kyakola ki yekyava obaga nti jamaa tutabligi olwaleero basuufi bano bakuburiya eyabalondoola okutuuka ku kikolo kyayo eri gye bava e Pakistan yatutuukira ddala Muhammad bin Jamil yawandika n'erisaala namba kubo yenga agenda nga nayo musibi w'emigugu bwatuukayo n'alabanga bantu betolola kabuli abasaba ni kabuli kati bwotuuka ku muzikiri we jamaa tabligi ye Saudi bebyo tebabiyina era obasanga nga akida ya kisalafu naye nga bayina kiri nti okusiba emigugu kikkirizibwa kikkirizibwa obasanga mubida tusobola kuba baddaa bonna noga nti bwe batwe bakola ki bwe bali so bwe tuba tutunuulira ebibinja bino yeetaaga omuntu n'aleeta okuviira ddala gye kikola ki gye kiva n'olyoko kitegeera bwe naajabula jabulamu wano era tujja kusigala ng'abantu bakyankalanye buki naddala ababyagala ojja kugenda okulaba ng'alaba nti musaliriza nekyetaaga ne mufuna kiseera ne mutandika kunnyonnyola ku kimu ku ki ku kinne waakyo barakallahu fiikum jazaakumullahu khair yes muzeeyi kuki Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Mbuze ebintu bibiri. Ekisooka oli ayinza okuba nga si musiraamu naye nga yalina omukyala baagenda mu kanisa ne bagattibwa. Baba bonna omwami n'omukyala nga bayingidde mu busiraamu obusiraamu bukiraamula buti ekyo. Ensonga eyokubiri ye muntu atambula olugendo obanga agenze kubuko obanga agenze awantu wonna nga talina sente n'atuuka eyo nebigaana n'ateekawo n'omufu afudde obusira mukiramula butya bantu bangi batuuse nnyo okuteekawo abafu n'okuteekawo ebintu ebitaliiwo naye nga asibi avudde wakaawe n'atambula olugendo ekyokusiraamu kiramulako butya salamu aleikum kooki asuse n'abuuza nti kiramulwa kitya omusajja musira si musiraamu n'omukyala si musiraamu ne basiraamu kabonna obufumbo bwabwe tubutwala butya obufumbo bwabwe busigala butufu ebbanga lyebamalanga babagatta mu kyaki era tetuddamu bbawoowa etugabuga mugende muki mu maaso n'abaana be bazaalira nga babawooye babagasse eri mu kyaki yaabwe basigala twakyogeddeku wano basigala baana baabwe shar'an era babasikira bonna mu shariya ekitegedde kooki barakallahu fi omuntu ateekawo ekikyuzi ey'okubeera nga yafiiriddwa n'abika batakoze ki abalamu mu mbaga olw'okuba taleese biki bintu enkola eyo si yaffe owekitiibwa allah yatugamba kwogera maki mazima bwoba tosobole beera kiriya eri abantu abo nti sikoze ki sobodde bw'ogamba bw'otandika okulimba allah ajja omukisa mu by'okukola ki okulimba nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti iyakum wal kadhibu mwewala obuki obulimba mu mbeera yonna n'agamba nti fa inna al kadhiba yahdi ila al fujuri obulimba butwala abantu mu buki mu bwononefu wa inna al fujura yahdi ila annaari ate obwononefu buvuga omuntu nga bumutwala muki mu muliro wa inna arrajula la yakdhib wayataharra alkadhiba hatta yuktaba inda allahi kadhaba omuntu asobola okubeerawo ng'alimba wallahi ng'abalimba oluusi naye erabira nti yakoze ki yalimbe n'abaddamu ogwokumeka
wallahi wale abantu bwe batyo omusanga ngakulimbye neerabira nti gogo yalimbye mukusooka ogenda okugira bwoti ngakuzeemu ogwokumeka ogwokubiri nakulimba omulundi omulala akati omuntu la yakizib asobola okulimba nga bwatyo bwali nga yataharra alkizib anoonya nabunoonyi baalimba ngagenda nanoonya abantu bakolaki bwali hatta yuktaba inda llahi kizaba paka bamalayika bewandiika ne bagenda newa allah ne bamuwandikako nti gundi saabaki saabalimba ebyo bibeerawo mu communities ng'oyo abantu bamumanyi tayogera mazima ayinza n'okwebika ye kennyini omusajja lumu wano yegamba mu bamuwambye kumbe yeyakoze eki yeewambye tola nti obwo bulimba bwankukunala bagenda omugwako ng'agamba nti nagenza okulaba nga ebizibu nina bingi ebizibu yaki bireme kukutuusa ku mbeera eyo so tekikkirizibwa kulimba mugende mubeere frank mbaga nti ebintu byatubuze naye tujja kujja nga bikoze eki nga biweze era allah asobola bwe baba bagala baagala babawa omukyala ate ebiseera ebisinga obungi babawa bwe ba tebaagadde ardullahi wasia ensi ya allah ngazi era ojja kumaliriza ofunye omuki ntera okubagamba nti mu uganda allah yatuwa ekyengeri ekitabeerangawo ekitali kya bulijjo abantu bawasa abakyala nga wa mitwalo emeka isatu mitwalo sibagandi mugwasa abeisatu abantu webagamba nti seeka yagaa waliyo abeisatu bwoba osobola okususawo yahe wasa abakyala omukyala liyunfiku zu saati min saati allah bwaba akugabiridde ngaosobola okunoonya nabbi egamba sahaba noonya kyogenda okuwa omukyala omusajja nanoonya yamala kubulwa namugamba nti obulidde walau khatama nakaweta kazaabu kakubuze kafidda kakubuze omusajja namugamba nti kabuze namuga toyina kyofunye namuga siina kyenfunye okujjako enkutu eno gyemba muwa agenda okumutunuulira nga bwajjamu enkutu asigala buki namuga nti kam maaka min kitabillah wakwatayo ki mu kitabu kya allah namuga suratu keza wakeza wakeza esuula bweti ne bweti namuga nti zawajtuka iya mumukufumbiza bima maaka min kitabillah olwekyo kyewakwata mu kitabu kya allah genda omusomesa ekyo nekibeeranga oli akkirizibwa si mahari ga kuran abamu balowooza nti yali ategeezaamu nti mahari gaki quran bweberanga quran einavvalyo nga ye gyasabye ekyo fabiha wa nima naye bwobanga olina kyewakwata omukyala tasobola kisoma osobola okubeera nga okikola ki kimusomesa negabeera nga gemaki gemahari ge baraka llahu fikum jazakum llahu khair naam twagamba kumawa fadal waliwo ebibuuzo bivuddemu bakyala biri bisatu nga ndowooza byebisembayo kino ekirala tujja kitandikirako inshallah ti ebibuuzo bino bikwatagana ku swala abuuza nti alifatiha we alifatiha bwebumu ku bulombolombo bweswala bwe tuba tusaala jamaddi omugoberezi bwalina okusoma alifatiha ekirala n'agamba nti bawanika ddi emikono mu swala oba bawanikira wa emikono newe batawanikira nasembera ngaagamba nti bwobanga osaala eswala ya farada kikkirizibwa okwogera mu luganda ng'oli ku sujuudu okusooka kwa byonna alfatiha di omugoberezi lwagisoma ng'agisomera emabega waani wa imaamu mu bifo bino wammanga agisoma era byakkanyizibwako buli muntu naam alfatiha omuntu okugisoma mu sola yatteeka mu bifo bino ekifo ekisooka oli bwabanga imaamu bwaba asoma alfatiha alfatiha gyasoma yaki yatteeka oyo yasoose owokubiri man salla munfarida asaala nga asadde atya oli bwasaala nga asadde yekka alfatiha yatteeka ku ye okubeera ngaagikola ki ngaagisoma mu sola zonna kasita osaala otya omu alfatiha oyina ogisoma mu rakaa zonna owokubiri omuntu asaala ng'asadde mu kyama esola nga si zaki si za lwatu
obere imam oboli mugoberezi alfatho inajisoma oyagala tukola ki toyagala ebefusi yateka kugwe nabwe kito raka azo neze cha manga kuisha ebiri nga kumagari bm alfatho ino kuberanga ekola ki ino kuberanga esomebwa ku bantu abafanana bwe batyo bino ebifo biri mukhtalafu fihi byaya ukanwa mwaba walimu okubera nga ekifo kino nga tukisomera mu alfatha musola mukutsaidi yabagoberezi bokka abagoberira kifo ki kusalawatul jahariya musole zolwatu baraka izaki ezolwatu awara al imam nga tuli mabega wani wa imam abafa alfatha tujisoma oba tetujisoma fa abagoberezi abawali mubalaba nga bangi nti alfatha tetujisoma ne wabeerawo n'abawali mu gurupu nene ega nti alfatha tujikola ki tujisoma ama gurupu egamba nti tusoma alfatha bagamba nti nabbi muhammadi yagamba la salata liman lam yaqra bifatihati lkitabi taina sola atasoma ki atasoma alfatha era ne baganti nabbirumu yabuza abu hurayra hadithi abu hurayra yabuza basahaba ani abaddanta wanya musala yangi basahaba ne omune yeyo neyogera kunamgatinzi namganti la tafal togezango chikola illa bi fatihati alkitabi okujja kongo chikola kwa alfatiha yukka kitegeza ki nti bobala bantu omuntu atekeddwa okusoma ki okusoma alfatiha kaulo yokubiri egamba nti alfatiha tesomebwa mabega wani wa imamu bekwasa obujulizi era nze bwe nalaba ku saidi yange nga bwe bukyasinza okubeera obwaki obw'amaanyi bagamba nti bwe tubeera emabega wa imamu tokkirizibwa kusoma alfatiha olw'ensonga allah agamba mu qurani faidha kuri alquranu fastamiu lahu wa ansitu qurani bweba esomebwa fenna tuyina kukola ki kusirika wa ansitu ate tuina kujiwuliriza ate tuina kukola ki kusirika towuliriza nga bw'osoma bibyo owuliriza okoze ki osirise obujulizi obwokubiri obwesembesa hadithi y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam egamba innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi imamu yateekebwawo kugobererwa fa idha kabbara fakabbiru wala tukabbiru hatta yukabbira bwagamba Allahu akbar mwena mugati Allahu akbar togezanga kuno ganti Allahu akbar okutusanga mazo kuulira imamu agambye ki Allahu akbar wa idha qaraa fansitu bwatandika okusoma mwena musirike watu nabbi Muhammad bwekolechi bwagamba kakati batunulia ne bakarana aya ne hadithi ne babuza nti kachatawo maamumu ajisumirawa tewali obujulizi bwonna bugandi nabbi yasirikangamu nga bino abantu abamu bye bakola n'asirikamu kaawo mbw aweeyo oli era obujulizi obuli obugamba nti okusirika kwe kwali kutono nnyo olw'okuba harakati eziri mu ki oba okuwanvuya kwa alfatiha ku nkomerero wala dhalin kwetaagamu okusikamu ku ki ku mukka ke kaseera kakusisamu mukkaawo keyalekawo kati gwakirekawo oyina tulaga bujulizi nti nabbi yakolanga ki yalekangawo ne wabeerawo hadithi nga nnafu nga nabbi Muhammad agamba nti okusoma kwa imamu kumalira abaki bamamumin okusoma kwa imamu falahu qiraa amakulu ono abatasomye kubeera kwa qiraa tugamba nti ebigambo by'abasiraamu abo bye bisemberedde okubeera ku mazima lwaki olw'ensonga nti nabbi waffe Muhammadi yakyogerako nti tulina kusirika ate n'owekitiibwa Allah n'akyogera ensonga ey'okubiri ekiraga nti ebigambo byabo bya mazima waliwo oluusi n'ebisobola okuddira hadithi eri ennafu ne tugiwaayo ku maanyi waliwo oluusi lw'osanga imamu ng'agenze ku mavivi nga tewasomye eki alfatiha rakaayo giddamu la togiddamu nabali bonnyini abagamba nti alfatiha ekola ki esomebwa teeka nabo bagambe nti raka ki raka ntuufu kitegereka kati kitegeeza ki
nti ebigambo by'abasajja bano baganti bwe tubeera nga imamu waffe atusomera asobola otumalira byandibanga bye bisemberedde okubeera ebiki ebituufu. Wallahu ta'ala alamu. Tukomawo atufune ebibuuzo bitandikibwa. Waliwo ekirala wewe tuwanikira emikono mu swala newe tutawanikira, ekyo nakyo ekigambo kyetaaga okubeera nga twetegereza nnyo. Oluusi Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebiyungo byonna ebiwanikirangako emikono, hadithi mweri mu Sunan Abi Daud, nga newe yagendanga wansi awanika emiki emikono. Sheikh wange yatusomesanga hadithi mu kitabu ekyo kibaita Sunan Abi Daud, ye ne bwe twasalanga essala ng'akikola ne tumubuuza lwaki okikola, naga nti Sheikh Albani bwe yali ayogera ku hadithi eyo yaga nti oluusi Nabbi yakikolanga oluusi, naye nange njagala nzigyeyo sunneya abantu bagirabeko nti Nabbi yakikola ki yakikola, newankubadde nga si kyalumu. Mwabayizi mukitegeere nti Nabbi yakikola kera kyali mu sunna zani za Nabbi Muhammad, ng'ebiyungo byonna wanika emikono naye yakikolanga lwalumu si buli kiseera. Wabula ebiyungo byeyawanikirangako emikono olutentezo ebiseera byonna, bwe yayingiranga mu sola twetegereze ffenna ng'awanika emiki ne takibira eyingira mu sola gye bayita takibiratu al ihrami, yagambanga Allahu akbaru nawanika. Bwe yamalirizanga okusoma alfatiha nasoma n'essuula yaawo ng'akka ku mavivi era yawanikanga emiki emikono ekifo kyakumeka. Bwe yavangayo ku mavivi era ng'awanika emiki emikono, wabula bwe yakkanga wansi teyalabwanga nnyo nti awanika emiki emikono ng'akka wansi. Olwawanikanga okuva ku mavivi samia Allahu liman hamida, yakkanga busiwa wansi. Kakati okuvaayo era ng'ava wansi ayambuka waggulu ku raka ey'okubiri teyawanikanga miki mikono, wabula bwe yalinga agenda ku mavivi ng'awanika, era bwe yalinga ava ku mavivi ng'era akola ki awanika, ate bwe yali akkanga wansi nga takola ki tawanika. Nabbi waffe bwe yali ava ku tahiyatu ya wakati yawanikanga emikono ng'ayimuka, tahiyatu ya wakati yawanikanga emikono, ebisigadde biri konstanti yabikolanga bwe tubadde tubyogerako wa emabega. Wallahu ta'ala a'lam. Faddal la la bikabadde ategeeza ku biyungo, naye kiba kitegeeza kuwanika emikono tetugiwanika okujjako kukunutu mu kusaba edduwa, okujjako edduwa yaki ekunutu. Waliwo abantu abalowooza nti twetugaa samia Allahu liman hamida, olwokuba mbu eyo dduwa rabbana laka alhamdu osaba Allah mutulina okuwanika emikono. Hatha lam yarid min assunna, ekyo tekyajja muki mu sunna, tekiriko bujulizi yadde obunafu nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawanikirangawo emiki mikono. Ekiri mu sunna ki kubeeranga emikono tugiteeka wano oba okugireka. Wal ilmu inda Allahi azza wa jalla. Saba Allah tugase n'ebyo. Tusobola okusabira sujudu mu Luganda, masala ago abamukuba wali mbatandise okugaggulawo, naye obintu ebikwatagana n'okwogerera Oluganda mu swala tubiveeko olw'ensonga walo Allah kyatukuumidde okutuusa olwaleero. Abantu abamu kye batalaba batalingirira wala uniformity Allah gye yatuwa, mugyetegereze. Okubeera ng'essala y'omuchina tumuleeta wano n'atukola ki n'atusaaza, ate ffenna ne tubeera bamativu n'essala y'omuki y'omuchina. Muganda waffe ng'avudde Aluwa mu Lugwala ajja n'atusaaza bulungi nga ffenna tuli bamativu n'essala y'omuki, nedduwa zasabiddemu tubeera bamativu nazo, entono tuno zabakozeseza zabamanyi, bwaba tazimanyi n'akoma ku kyakola ki. Oluganda n'olulogwala lwe n'alwogerera wabweru w'essola tubeera bamativu. Kati uniformity eyo Allah yagiwa ffeffe kabaki, gwe tukangako mu swala z'abalokole bewa baaluwa ozibeeramu. Allahu akbar walillahi alhamd. Era kinene nnyo malayo eddakiika mmeka asobola okwogera olulimi nga tolina kyokola ki, y'omuchina ajje wano nga mulokole asabisa abalokole bawano, neffe wano Sudaisi Omuwarabu ajje wano n'atukola ki n'atusaaza bwabazzi, nenka ajja wano oli weri eri mu South Africa ali mu nsi zeeyo
ajja wano nasaza abantu nitubeeranga alhamdulillah tuli baki bamativu nebuli we banaggulawo ensonga y'amasaala banaava kugwa okuzyogerera ku sujudu nga badda ku tahiyatu naye tusobola okugisoma mu luki mu Luganda anaamalaawo n'alifaati esola yonna esobola okusaalibwa mu Luganda tujja kuba tuvudde ku ki kwekyo Allah kyeyatuwa nabbi yagamba nti sallu kama raaitumuuni usalli bannange salaatu gisaale nga bwe twalaba nabbi akole ki nkubiriza abawalimu okubeeramu n'okulumirirwa eddiini wano wetugisanze si bye bisoose waliwo ababyogera ebifaanana bwe bityo era bw'obitunuulira mu bigambo by'abawalimu byakwatayo tebyakwatayo tusigale ku ekyo nabbi kye yalekako baani basahaba Allah jatuwa omukisa insha allahu taala bw'oba osaala ng'oyagala kusaba mu Luganda saba mu Luganda ng'omaze okusaala bw'oba omaze okusaala wanika emikono ebifo bingi nnyo ng'oggyeko ekisola essola yabeera mu kujjukira Allah ojja kusanga nga bali abayudaaya Allah yabawa mu lulimi lwe bayita olwabwe ate na bano olw'Ebraniya na bano abakristu waliwo olulimi Allah luyasirizaamu ekitabo kyabwe lw'Ebraniya eddiini yaffe Allah gisiriza mu luki mu Luwarabu twerwaneko tuliyige olusobola okubeera mu ssola bye tutasobodde tusabe mu nnimi zaffe obweruwa essola insha allahu taala tusobole okukuuma obumu Allah bwe yatukola ki byatuwa barakallahu li walakum wajazakumullahu khair saba Allah tugasine ebyo atuwa okubeera tuteeka mu nkola faddal.